أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله الهاشم القرشي البشير النذير الذي أرسله الله تعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون أتند رزق الله سبحانه وتعالى علينا ما تند مجفو أقتلي مبكندفو تمويغيرير الله السوق ساسراني مرنبي بدير نبي محمد صلى الله عليه وسلم يتجران الدين يفينو أيوب السلام يتسوى الله سبحانه وتعالى تيامبكو atusoboze se okutuukiriza ebyo Allah bye yatulagira okukola mu ddiini yaffe n'ey'obusiraamu n'emirembe eyo gyaffe ng'abasiraamu okutya ennyo Allah subhanahu wa ta'ala okumanya nti akaseera ke tulina ku nsi kuno katono kaatuggwako dda kabe kasinga oli mu wiiki mwogyogera Allah mwogayaliridde essola nga mwe muli ajaliyo oli mu wiiki oli mu kweyambula oli mu wiiki omuli ajaliyo oba mu mwezi newe guba mwaka weefeeko nnyo okulaba nga olongosa emirimu gyo otuuke eri Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah akusiimye ensi eno essaawa yonna tugisiibula tusiibula ab'emikwano TikTok ojja gisiibula Facebook ojja gisiibula abaana bo n'ab'emikwano olwaleero abakuugula n'olabanga alina makula ekiseera kijja kutuuka nga ebyo byonna obirese naye nyweza eddiini nywerera ku busiraamu va ku bikolwa ebya haramu musiraamu tasamira musiraamu talokoka musiraamu tagenda mu kereziya musiraamu tanywa mwenge omusiraamu tabba omusiraamu tavuula banne musiraamu abeera wa mpisa bwe tunaaba tukoze obusiraamu kye butugamba mwe muli okuwangula tuli mu nnaku eza ashura ezebbeeyi nga tuli mwezi gwa Allah oguyitibwa Al-Muharram atasobodde kusiiba leero nkukubiriza olw'enkya olusiibe olusiibireko olwokusatu Allah gw'atasobosezza kusiiba leero kuba leero lunaku lwa mwenda tuyingidde ekiro ekyekkumi ekikwatagana n'olunaku olwa ashura naye ataasobodde kusiiba leero alina obusobozi enkya asiibe alusiibireko olwokusatu nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yayigiriza okwawukana ku bayudaaya engeri gye baalinga basiibamu kubanga bo baasiibanga lwa kkumi lwokka ati nabbi n'atulaga okubaawukanako era ye kyava yagaa nti la in ishtu la asuumanna taasa bwe naaba mpangadde Allah nanteekawo nja kusiibanga olw'omwenda makulu yali waakusiiba lwa mwenda asiibe n'olwekkumi kati oba tosobodde kusiiba leero siiba enkya ogatteko olwokusatu tusiiba olunaku luno olw'empeera ennyingi ezirulimu n'okugoberewa ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okwebaza Allah empeera ezirimu nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti ahtasibu ala llah an yukaffira sana allati kabla oli waalusiiba Allah amusonywa ebyonoono eby'omwaka oguli mu maaso ani atayagala kusonyibwa okwo
mwaka mulamba nga Allah akusonyiwa ebituyitira bingi bantu bali okwo ku mitimbagano bavuma bagirega bakakanya n'ababasinga ekitiibwa babakakanya bo tebaagala kumanya bebondooza b'osanga nga balabye n'akapande nti wumbwa kaali ye naalinnya n'ekikomera omuntu waatafiirayo kutunuulira amusinga kumuwalampa n'amugirega n'amukakanya oyo aba alina kyakyatya mu nsi naye Allah akusonyiwa omwaka mulamba ekyokubiri ekiri mu kusiba ashura shukura lillah kwebaza Allah olunaku Allah lwe yataasa Musa ku Falawo Allah n'asitula ekitiibwa eky'obusiraamu n'asitula ekitiibwa kya tawhid okwawula Allah Falawo Allah n'amuzikiriza ekyokusatu ekirimu al iktida birasulillah sallallahu alaihi wasallam okugoberera enkola ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'olw'ensonga eyo musiibe Allah baawadde obusobozi oba muliise oba musiibulula abasiibi oba musaddaaka ennyo ensonga ezo nga nzimaze tuli kubikwatagana ku mateeka agafuga okuwoowa omulundi ogwayita twayogera shurutu nnika obukwakkuliza obubeerawo mu kuwoowa twakoma tunnyonnyola ani ateekeddwa okugaba omwana omuwala ng'afumbirwa ensonga eyo njagala kugiddamu bwe nti abantu abamu tebagitegeera bulungi shariya bwe yali ekola arrangement ng'eraga amadaala agayitwamu okugaba omwana omuwala abantu bano yabateeka mu order okujjako nga bo be bakuwadde obuyinza asookera ddala abuha ye taata w'omwana omuwala njagala tuwulirize nnyo ateekeddwa okugaba omwana omuwala ye kitaawe nga bakwataganya eddiini eddiini bwe ziba zaawukana fala wilayata laha oyo tabeera waliyiwe kasita eddiini zibeera nga zaawukana taata bw'aba taliiwo aljaddu min kibali l ab jajja ku saidi ya taata jajja ku saidi ya taata lianna aljadda bimanzilati l ab kubanga jajja yenna ali mu pozishoni ya taata era jajja wammwe buli waabeerangawo nga kitammwe taliiwo yalina okutuula mu kifo kya kitammwe bw'osoma kulaani yonna Allah talina waayogerera ku jjajja ng'erinnya wabula akireetera mu pozishoni ya taata okulaga ekiki ekitiibwa kya jjajja naye olwaleero osanga n'abantu nga bajjajja babajerega tebabalabawo kati taata bw'aba taliiwo addawo ye jjajja jjajja bw'aba taliiwo ibunuha omwana w'omukyalo oyo senga abeera n'omwana oba ntegerekisi senga omukyala abeera n'omwana ategeera shariya gwevunaana ku mateeka gaayo agaba nnyina oli ayinza okyekangira ate mu byobuwangwa naga omwana agaba nnyina shariya bwetu bwe yalambika nga boolaba ebyamiiraafi bwe bitambula lwaki wano ku byobusika tetumumma kati omwana akkirizibwa okugaba nnyina omwana bw'aba taliiwo ng'omukyalo oyo talina mwana akhuha shaqiq ye mwannyina we bagatta taata ne maama tuli fenna ye mwannyina nga bagatta maama ne taata
bwaba taliiwo ye mwannyina we bagatta taata, ntegerekese al aqli ab. Kyokka wuliriza nnyo, sengaabo tebabaawo, nga muganda we bwe bagatta maama ne taata alina abaana, abaana abo bagaba omukyalo oyo. Kitegeezwa abaana abo bayita batya omukyalo oyo? Iyi sekashowali, wuliriza nnyo. Ngambye nze nzikirizibwa mu shariya, shariya enzikirizibwa okugaba mwannyinaze. Ntegerekisa, shariya enzikiriza okugaba mwannyinaze. Naye nze senga sibaawo nga nnina abaana bange be bagaba mwannyinaze oyo, baba bamuyita batya? Kitegeeza omwana akkirizibwa okugaba ssengaawe. Naye osanga mu famire abantu nga bakaayana, omwana atugabyeko muki? Atugabyeko omwana waffe? Senga, kubanga ono omwana wange ali mu kifo kyani? Ate nga nze nina wiraaya ndi ku ddaala lya kusatu. Oba ntegerekisa? Awo ne tuleeta ba umuuma. Ba umuuma mbamanyi? Be bataata abato. Be bataata baki? Abo ne bajja n'amadaala bwe gatyo. Oba ntegerekisa? Ekyo saagadde kukiddamu, naye njagadde mbatangaze kuba luli agaa nti tetwategeera omwana ono ajja atya. Senga omukyala abeera agenda kufumbirwa nga yaliko eruweero, yaliko eruweero mu kitegete, yazirwanako, naye ng'alina abaki? Alina abaana be. Abaana be bamugaba. Jegerekisi, abaana be bamukola ki? Yali Ukraini ne Russia. Kaakati bwatuuka okufumbirwa ng'alina abaki? Akkirizibwa. Abaana bakkirizibwa omugaba. Sharia bwetu bwe yalambika. So temudanga eyo mu famire ne musika omuki? Wabula kikkirizibwa bano bonnyini be twogedde ne bakuwa obuyinza. Oba senga nze nfa ne ŋŋamba nti obuvunaanyizibwa bwange mu baana bange mbukwasiza Haji Siraj, wadde si wa famire yange, kasita mmulamira akakatibwako okugaba abaana abo, gwe tuyita almuusi, gwe baalaamira. Oba nze senga mbeerawo ne bakitanga abato nga weebali, bwe mbagamba nti mugabe omwana wa muganda wammwe, oba ntegerekisa? Kitegeeza gw'obawo obuki? Obuyinza. Tebaba na buyinza bwa nkomeredde wali mwannyina wa muganda waabwe. Eyo tarutibu mu shariya. Mugende musobe ebitabo byonna ebya fiqihi, mujja bitunuulira nga ye tarutibu abamanyi gye baleeta, ani agaba omwana ow'obuwala. Kojja tagaba, ne jjajja ku saidi ya maama tagaba. Oba ntegerekisa? Kojja takola ki? Tagaba mwana okujjako ng'aweereddwa buki? Rukusa. Ne jjajja ku saidi ya maama tagaba okujjako ng'aweereddwa olukusa. Ne step father tagaba mwana gwakuzizza olw'okuwasa nnyina w'omwana n'amugaba. Naye osanga ba step father olw'okuba yakuzizza omuki? Amuweeredde, weebale kuweerera Allah akusasula empeera. Naye tolina wiraaya, tolina buyinza bugaba. Kati omusajja yenna ategeera, buli lw'olaba musajja munno nga akukulizza omwana oluusi n'amukuweerera, osobola omugamba nti mukole ki? Mugabe, mufumbize, kuba ekyo kya buntu. Naye toba na buyinza bwankomeredde, omwana afunye omusajja ne mumugaba ne maama we, temulina buyinza. Bagamba batya Abaganda, omugo simanyi teguba gwani? Gwe natema guba gwani? Omugo guba gwani?
Gwanatema sosi sosi yalonda we step father walonda bulunzi omugo sigugu gwoli yateka yakola ki ntegelex kale ebyo abantu ba family osanga enkayana nga ziri mu family bantu bakayanira ni agaba nenze tata bwembeerawo nzikirizibwa okuwa obuyinza omuntu yenna oba nengamba kojja w'omwana gaba omwana oyo ze nkuwadde obuki sobola nobuwa imamu w'omuki w'omuzikiti wabula kyenjagala okubuuza mu bantu abo benjogedde muwuliddemu imamu oba owetwale oba disitikabwe abo bajjira wa muntu agenda n'agamba temuwa owanga imamu tanajja ate ne imamu n'atuuka wali mu ddiiro n'abanga yawoowesa imamu alina kubuulira taata w'omwana ebigambo by'okukola ki by'okwogera naye tutuukayo n'omugagamba nkuwadde mugambe nti muyite erinnya nti twaha namuga twaha okkiriza kati imamu yabanga akola ki gwe muyitire mwene ebbali omuga ogenda kwogera bwoti ne bwoti bani ebintu bino byangu kufumbiza muwala wange ayitibwa Hafsa ayitibwa Shamimu ku lwamahale g'omuwadde ag'emmiliyoni 10 nga tegaliiko bbanja musajja n'addamu nzikiriza ekisinga okuneewunyisa omuntu agenda n'aba nga azze kuwasa haki yakusatu naye ngaera bakyamuyigiriza bye boogera eyasooka wayogera ki n'owookubiri gamba nzikiriza buli wayogera ki mubyerabira ki bintu byangu ntegerekisa bintu biki tukwate swiga ezo za wajituka nkufumbiza nkugase nkuwadde ntegerekisa kuwadde muwala wange kati imamu abeerawo kusajjala kulaba nga nika egenda muki naye imamu talina walinyira mu nika kugigaana genda mu maaso era talina buyinza bugisazaamu omuntu alina obuyinza obusazaamu nnika ng'ategedde nti nfu ye mukulembeze w'obusiraamu wa shariya gwe bayita kaadi akkirizibwa okujja n'asazaamu maleji olw'ensonga z'obuki z'obusiraamu eitha nga gwe yawasa nti maharami yawasa maharami oba nnika teyatuukirira ntegerekisi oba obuyinza abukola ki tugenze senga omukyala abeera nga yasiramuka mu famire ng'ewaabwe teri basiraamu ani amugaba agaba omukyala yenna yasiramuka ng'ewaabwe teri musiraamu kaadi lmusilim ye mukulembeze kaadi omulamuzi w'amateeka ag'obusiraamu nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam assultan omukulembeze waliyu man la waliyu lahu yakutwala obuvunanyizibwa bwoyo atalina mugaba oba ntegerekisa wabula engeri gye tuli mu nsi erimu ekintabule efugisa amateeka agalina amaanyi agatali ga busiraamu bw'ofuna omukyala nga yasiramuka busiramusi genda ewaabwe obategeezeeko totwala butwazi oyinza otwala omukyala oyo n'akufaako n'otuuka okwagala famire ye bamuziike bamwagala wallahi ne bakusiba bategeezeeko nti nze sula nze ŋŋenda okuwasa muwala wammwe yasiramuka bo tekibagaana na kubeerawo wabula tebalina wiraayo eno egamba nti nkufumbizza olwawo imaamu oba omukulembeze wa shariya wayingirirawo ntegerekisa omukyala yenna ng'ewaabwe teri musiraamu nga yeyasiramuka mu famire amugaba ye mukulembeze w'obusiraamu kaadi lmusilimu mukulembeze w'obusiraamu bw'aba taliiwo tulonda omusajja yenna omwesimbu mu ddiini omusiraamu n'amukola ki n'amugaba tukola nnyo ensobi osanga abawalimu abamu abagenda ku byeyo ebyo ne batandika okuwoowesa abaana abawala
naddala e Dubai eyo. Seeka naaba nga agenda eyo n'agenda ne marriage certificate, bwowa owesaani yabakuwa. Omala kufuna luki? Lukusa okuva eri kitaawe w'omwana n'oyogera naye n'akuwa olukusa. So sinti seeka ze agudde sharija atandise okugatta. Halinga agatta omujiji. Hiyo nsubi basilamu. Abantu bajja kusubira nti babagasa ate nga bali mbwenzi. Omala kufuna lukusa kuva eri taata w'omwana. Gw'owoowese waabwe we baba nga teriiyo basilamu. Era gw'agenzeeyo obugezi si gw'olina obuyinza obukola ki? Waliwo akulira amateeka g'obusiraamu. Mugamba akuwa olukusa. Kasita famire ebeera nga temuli musiraamu. Ate famire eyo musooke mugitegeezeeko. Bagaye nti muwala wammwe yasiramuka naye agenda kufumbirwa Twaha. Kubanga abantu basobola okutwala mu kkooti okusinziira ku nseeni. Ne bagamba nti oyabba omwana waffe. Yamubana wa myaka 9 n'amubuzaawo tugenze okukizuula yamukola ki? Yamulina ne bakusiba. Kati osooka n'obabuuza n'obagamba muwala wammwe yasiramuka tugenda gattibwa mu busiraamu. Ne babanga bakikola ki? Nga bakimanyiiko. Era tekigaana kuba wa sukaali. Busiraamu tebwagaana kuba wangoye kubanga be bamuzaala gwe musaayi gwabwe. Naye oli agenda n'agamba abasi basiraamu ye n'atwala butwazi n'atandika kuzaala. Ani yakugatta n'oyo? Walina era okubeerawo okugattibwa n'amahale n'abajulizi bameka? Babiri be twayogerako omulundi ogwayita abatandikibwako. Ntegerekisi? Saagadde kuyingira ani agaba omwana w'obwenzi. Aga masalama ki? Mawanvu. Ani agaba omwana w'obwenzi? Ekisookera ddala 9 baaki? Kuba ojja kubuuza ate seeka omwana w'obwenzi ani amugaba? Wamuzaala n'ani? Kati ago masalama ki? Mawanvu malala saagadde gayingiramu. Bwe tuba tumalirizza okutegeera obukwakkulizo obuwowa leero twagala twogere ku kye bayita al maharu. Amaki? Amahale. Amahale tegayingira mu mpaji, tegayingira mu bukwakkulizo, wabula la budda minhu, galina okubaawo. Amahale mu shariya galina amannya mangi. Gasobola okuyitibwa al maharu oba assadaq oba annihila. Faatuhunna sadukatihinna nihila. Waatu nisa laba aya bwenjusomye waatu nisa sadukatihinna nihila. Abakyala mbawe amahale gaabwe. Annihila mu aya omwo Allah ategeeza mahale. Faatuhunna ujurahunna, era amahale gasobola okuyitibwa al ajir. Abakyala mubawe. Okuweebwa kw'abakyala wano si kubagula. Si kubakola ki? Si kubagula. Lwaki tuwa abakyala amahale? Nsonga ki lwaki omukyala bamuwa amahale? Ekisookera ddala ikiramu laha, okumuwa respect. Okumuwa respect. Kati omukyala amanyi nti buli lwe bamuwa amahale kiba kimwongera value. Era kirungi amahale gatunulwemu. Akati gw'obola abavaliyo eri mu 8, eri mu 15, ekituweesa omukyala amahale mu hikam shariya ze yatunuulira ikiramuha, kumurespektinga, kyezo omukyala wa kitiibwa. Ekyokubiri, okwawula obwenzi ku nnika ey'obusiraamu. Osooka kuwa maki? Mahale gasalirwa. Buli obwenzi abantu basobola okwenda ate ne bategeeragana luvannyuma ate ne bakayana n'okayana. Nti bubadde obugoba busatu nti akamu kabaka ka mitwalo 3. Ntegerekisi? Naye wano tuwa omukyala amahale okumuwa ekitiibwa n'okwawula ebikolwa eby'obwenzi ku bufumbo bwa shariya
ekyokusatu kwekulaga nti obufumbo bwoyingiddemu si bwangu, era okumanya si bwangu osoose kuwaayo ki? Amahale gano tegagula mukyala. Oli agenda naga nakugula, lwaki onjoga? Omugula sente mmeka? Emitwalo esatu zigula omuntu, oba ntegerekisi? Amahale si kugula, amahale galina kuba na muwendo ki? Shariya ekigambo ekituufu teyahaddada, teyateekawo komo ku mahale ku bungi bwago n'obutono bwago, wabula galina okubeera nga masaamusaamu. Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti aisaru nisau baraka, nkyala asinga okubeera mu baraka. Afdalu nisau baraka aisaruhunna muhura, oyo yabeera nga amahale ge masaamusaamu. Toyogera mahale gawaawaala, yagala obukadde bina. Yagala obukadde bina, yagala obukadde 18. Gwoba oyingidde mu bizinesi zegerekisi, gwoba ozize kukola, amahale galino kyova olaba obufumbo bwaffe tebuliimu baraka, kubanga abantu bakola ki? Bakisusa. Oli naatikkula tuleera yante zokka, naatikkula kabangali mbaata zokka, oba nkoko nga tannatuuka ku ngoye, tannatuuka ku birala, wuyo aleese ebyokwesuubiramu taata, aleese maama wasimanyi mwana jjanga amata okukakkana omwezi gumu n'ekitundu nga buli omu avuma munne. Laba ebigambo bya Nabbi bwe yagamba nti afdalu nisa baraka, omukyala asinga okubeera mu baraka aisaruhunna muhura, yabeera nga amahale ge maki? Tunuulira bannyaffe baafumba ku mahale agamba, naye ab'ennaku zino ab'obukadde n'obukadde tebafumba ate tebazaala. Omuwa obukadde bibiri kadinga oli haji yazirikira mu hoteeri embalala obukadde ebi Mungu abambi amuwonye ne gundi, bagiyita sitroke, tetereranga. Obukadde bimeka? Bibiri. Omukyala amutuusa muhane muno mu hoteeri okumukwatako saagala, saagala tikiki, saagala alowooza alimba, kumbe era tayagala. Ambulensi yajjawo haji ng'akagombe kawuuma azirise betoloola nebbanga paka mu ddwaliro, omukyala n'ayitamu. Kati omukyala asinga baraka yo yabeera nga amahale ge maki? Bwe njogera amasaamusaamu sitegeezezza nti mu bagambe babasabe emitwalo ebiri, simanyi gumu kitundu musanvu, amasaamusaamu tandikira ku miliyoni asatu abiri okusinziira ku nfunayo miliyoni bbiri, ntegerekisi? So sitegeezezza nti amasaamusaamu nti gumu kanaana, okujjako era ng'oli omulaba nti talina gitakola ki? Naye amahala amasaamusaamu geega agabeera nga tegawaawaala ate nga tegassa nnyo valu ya muki? Ya mukyala. Bwowulira abakyala abamu agenda n'akola ensobi teyategeera bigambo bya Nabbi, n'agamba nti nja kusaba amahale simanyi ge nsobola okuzzaayo, ne bamugamba yogera amahale, n'agamba mpe nnusu lusanvu. Nusu lusanvu omusajja bamusaba amahale okusinziira ku nfuna ye, ntegerekisi? Togawaawaaza nnyo bukadde eyo bisatu bina, ate era waliyo abasobola okusasula ekikumi. Naye amahale kale ffe bamufuna mpola ab'omumakkati twali badde miliyoni awo 5, 7, 10 ngeza bugeza ngambi ab'omumakkati kakati mmwe abaseka temuli bamakkati, mmwe mutandikirwako, njogera ab'omumakkati.
mwabata andikirwako bemwabe 10 abiri asatu naye omungambo omuntu wo makati mwawule makati ntegerex kakadi bali abasemba ebe bayingira mu bukadde 8 milioni 10 milioni 2 toli abakisobola ntegerex kikkirizibwa mu shariyo omukyalo okusalira amahale n'omwongeza n'omukola ki n'omwongeza n'ogaasabye 2,000 n'ogaakankwongereko 3,000 oweereza eddala lumu 5,000 ayinza okuba oluusi mwana mulekwa famire eyo baamukuza bukuza oluusi ayinza okuba alina n'ekitiibwa nga mwana yakwata kulaani okumurespektinga noga akankwongezeemu kikkirizibwa ntegerekisi kale amahale galina okubeera nga musaamusaamu sibagerekedde nti gabeera bwe gati teriiyo muwendo gutandikirwako mutono era teriiyo muwendo gusembayo muki munene wabula gabeera mumaki masaamusaamu kati buli omu atunuulira omuntu n'enfuna ye ntegerekisi bw'oba osobola 1,500,000 ng'ozirina mukyala zimuwe bw'oba osobola akakadde kamuwe naye mulimu ate abantu abatuswaza obuki obuswaza ne bamugamba amahale 10,000 nikaneeyimirira eddakaana 10 libuzi akyalinoonya ne badda ebbali chairmani n'ayita mubazze ku nnika ogenda omulaba ayitamu akuba omwaka amaama ono n'aleeta 5 tunaleeta 1,000,000 tunaleeta 3 ewaga tuzifunye baba wowe enkola eyeswaza era teweesa mukyalo oyo kitiibwa kakazi katukali eri mu kisenge maama wako oluusi akaaba akagamba naloga watukoze eki musajja guwole 10,000 bagisondera eddakiika 4 ali mu kuyita baze ku mbaga wallahi mulimu abayombera ddala naga ekintu kyekyangana n'okuwerekera abantu kati sente ze omutwalo gwange gwegunzizaayo gwe mbadde nsigazaamu kati ate kiki ngulaba abantu bali mu kwekubaakuba ekyali badde kisooka okutegekebwa mahale era omwana omuwala abuuza omusajja amahalo galina bw'aba tagalina lwaki ogenda mu maka g'omusajja atiriisi gendayo ogambe omukyala akusonyiye nti amahale ki namusonyiye lwaki talina taata w'omwana ategeere nti gwe mpadde omwana takola ki talina nimubonyabonya abantu nimubayitaayitamu amahale kikulu temugazanyiramu kiragiro kya Allah eyo haku ya Allah yagamba nti wa atu nisaa sadukatihinna nihila tulifena abakyala mubawe haki yaabwe mahale wastahlaltum furujahunna bikalimatillah nabbi naga nti wastahlaltum furujahunna bikalimatillah allah okuba bafuulira halaali kamuwaddeyo amahale naye tolina mahale n'ebintu tolina n'engoye bakwazise kanzu yonna ekuyiseemu n'ekkooti bakuwadde empe lwaki ogenda mumaka g'abantu kanzu yonna emuyiseemu emwambadde engalo degerex allahu akbar abugye bali emikono giseemu akyali muto kefaha mwana akula kaakati omuntu alina okumanya genda nga wetegese amahale wotolina mahale lwaki wose lwaki obonyabonya abantu n'oswaza omwana bame ne baga wamwetegereza ani yamukufunira tiseeka talina mahale
katyo yanaso bolo kuliso omwana olunako olukulemedde n'oswalu kaboti n'abako ne bategeera nti lwakufumbiza lwanako naye teyali kozeki teyali mulimu ebintu ebituswaza ng'abasiraamu tegeka amahale abantu bakyeyamen abatwala abaana okufumbirwa oba okuwasa musooke mubaze balina amahale naye gweoyambadde ekanzu bakuwadde empe n'ekooti tulina mahale oli kubuko bagasonda busonzi ana ebintu sibyakuzanyiramu like that amahale haku ya Allah yalagira wa atu nisa sadukatihinna nihla wa atuhunna ujurahunna mubawe ujurahunna ntegerex mukyala agenda kweyambulira mukyala agenda kuzaalira abaana agenda kukolera emirimu era tekyaligwanye ku musajja yenna alina obusobozi taajiru lmahar okukeereya amaki amahale ne bamugamba amahale nti kikakadde naganga akkiriza ninja gamuwa oluvanyuma lwa wiiki naye ng'ate obusobozi abukola ki abulina waliwo omusajja waliwo abagagga abakopi musajja twamuwolekera awo alina ssente omwana amusalidde okakadde musajja nagasikalinaawo ne bamugamba onookamuwa ddi oluvanyuma lwa mwezi naye ng'alina obusobozi n'obumuwa emiliyoni etaano kati mulimu abantu nga bakopi olutuuka eyo ng'atandika omubuzaabuza njagga kuwa alabanga amuyamba obuki amahale toyamba buyambi mukyala haki Allah yagiragira gyabakyala babawa amaki amahale era bw'oba oli wano ozaalira ku mabanja bambi weefubeeko osasule kibi nnyo okutuuka ne mutuuka n'okwawukana n'omukyala naga nti mubanja amahale sheikhi musajja mweyambuludde naye yali badde amuddiza amahale talina kyeyamba akyagalina kyokka nga bazadde n'abaana balinga bataano muleke kulyaza amaanyi abakyala ku ndyaza amaanyi efaanana bwetyo mubawe haki yaabwe gisasulire nawo mubwangu ate ne mbeeramu abaana ab'obuwala simanyi abaana ab'obuwala oba kuba kwagala kwe kusukka n'amanyi omusajja talina ssente n'atuuka wali ne baga amahale ti 50 oba kakadde nagagaleeti nagamuwadde jjo tinagamusindikidde ku ssimu ne bagamba omuwala genda ne basindika omuwala akakase bagakuwadde ye yagataddeko ku ssimu kumbe tebalina tanagamuwa wabula yamugambye sirina naye tonkola ki tonswaza naye nze lwakuba bwe mba mpowesa nyingira diipu kugaleeta message yes oba ngenda kusajjala genda kuwandiika saagala kujulira bintu bya bulimba leeta message eyakusindikidde amahale ndabe bwe mala ogiraba balansi waddi nkuwandiisa balansi waddi kuba mujja tuuka okwawukana mbeere omuki omujulizi ku nsonga ezo naye abaana abamu beekobaana n'omusajja balimbe olw'okuba taata baagala ayanguwa abakole ki abagatte bagende buli oweesuula valiyo mu kkuwa amahale ebiddiriro ojja kukaabira mu maka kale amahale twagaye nti haku ya Allah mugiwe abaki mugiwe abakyala obukwakulizo bw'amahale gateekeddwa kufaanana gatya kakwakulizo akasookera ddala al intifaau bihi kyowa omukyala kiteekeddwa okubeera ng'akifunamu omugaso towa mukyala kintu kyatafunamu mugaso gateekeddwa okubeera maaliya nga gali ga ssente ng'essente ezo yantafiu biha ng'omukyala azifunamu eki omugaso abantu abamu bagenda ne bagamba eri hadisi tebagitegeera bulungi mukyala ne bamugamba amahale naga nsomeremu yasini yasini tegaba mahale kirina okubeera ekintu ekiri valuable ekirimu omugaso kati oli bwatambuzisa yasini teriimu omugaso yasini si sente
Echo kibere kyongerezebwa okutulaga abazadde nti omusajja gwenfunyi amanyi n'okusoma ki Kulani, so sigafura mahali asomere mukuli ya ayuhal kafirun yenno bwe kulema. Mungu ayinza okwambula wallahi nekulema tebaga kiki kino kiki kino nisa kuloba tamanyi na salamu era bamboogeze mbaga gwotuleetedde kasiro ayogera tyaye yogerera atole salamu salamu aleikum alhamdulillah kaifa hadha muslimu awalla kafir abantu mubekanye tata w'omwana mukodomi wogogenda okuwa muwalewo mukoleko interview before nika mutuze bakuzaalawa njagalanda be ku kitaawo ngendeke wamwe ogenda otuuka gye bamuzaala amasabo gali manju gakutene n'emizigo ng'oyo oteekayo muwalawo amutabano yagala kuwasa muwala wange alhamdulillah nsomera mualifatiha somera mualifatiha somera mutahiyatu olabe ekigero kye mu ddiini naye ojja kuleeta omuko nga n'essalaamu tamanyi kugitoola mbu bajja kuyigira eyo salaamu nayo eriko ebbanga yakasiramukoyo muwadi aliko tayiri asookawo ne tayiri soka jje mumaka bane mwekenaanyi muleke gamba nti omusajja tufunye zaaliika aleesa omwana atuwonyezza leka kubanga afumbizo ebizibu ebinaddirira obufumbo bw'ennaku zino omusajja buli wagaba omwana olina okubanga amatuugo gali ku buko tannamukuba balya era bw'ofumbiza omwana oyingira mu bulamu bwe mugulire ennyama muyite omugulire ku ngoyi ate abasajja babisobola amanyi ogulira omukyala engoyi nga bakadde baffe baalinga n'agula kadde n'abaleetera ne bagabana ffe ze tuleeta muki mukeesi n'atadde muki jiribaabu ne nayiti n'afupeti n'empale ssatu bayingiza ekeesi omugole agenda ayambale nga mulimu kikooye eki kwakoma kakazi katu nekaguma nekafumba ate n'okayisa bubi amahale galina okubeera nga sente ekintu oba eky'omugaso naye nga yantafiu al intifau bihi omukyalo ono agafunamu omugaso tuli fenna ekyokubiri tahiran nga kyowa omukyala kitukuvu tekiri mu bwa haramu mukyala bwoba omuwa amahale muwa amahale ekintu shariya kyeyatukuza ntegerekisi tumuwa kintu kya haramu ekyokusatu maaluman ghairu majhul sharutu eyokusatu galina okuba nga amahale gamanyikiddwa so siga gali awo mu bbanga nga tegategerekeka amuwadde ki tekintu kiri awo mu bbaasa kiki amuwadde kyapa kiri manya oli naleeta n'ekyapa ekyekijja kyewaabwe ekyo kimanyikiddwa lwaki tekiri mumanyago lwaki tokola transfer nekigenda mumanyago omukyala awo wennyini kikolebwewo transfer zigende mumanyago omukyala naye oleesa ekyapa kiriko bijja byewammwe muwadde ettaka kuliko amalaalo ag'abasenga ag'abajjajjabe ekyo kiba kimanyikiddwa olina okuwa omukyala ekintu nga kimanyikiddwa muwadde mmotoka mmotoka ki nti lexus namba ki so si kuteeka kintu majuhulu muwadde embuzi zange ttaano ziri bulemeezi lwaki tozireeta muwadde ente eri ewasenga wange gijjeeyo so si muwadde ki kirina okuba nga kikola ki kimanyikiddwa kyomuwadde oba ntegerekisi akakwakulizaako okuna makduurun ala taslimihi nga kyomuwadde asobola okkifuna makduurun ala taslimihi kyomuwadde nga asobola okkifuna so si kumugamba enjiibwa ezo muzirabye
zise wao zibadde 15 hey father makduru ala taslimi asobulu chifuna asobulu kubana chu so sikumwa kintu kitakola chi kitasobola kola chi kufunwa alino kuwebwa ekintu nga yeke nyini asobulu chifuna era bwa maro kufuna maharege wadembo galekera mama we obata atawe naye ataba mututu kama moto kanumbuza maharege nkuwa do chagalina atugagaza chi kode mitwala 5 zinago hugagaza chi era mahale tegakola bintu bya waka ojagula ke ntebeze tujjo tulamu tv je tujjo kulaba ko jogula a okujja konga yeye yesimide min kibali ha nga yeke nyini yasimye ntegelex mahale galino okuba makdurun ala taslimihi atenga sharia ya chikiriza chomuwa sharia ya chikola chi ya chikiriza tomuwa bintu bili haram kuwade sapuli semayin kuwade chi mama wange ya jimpa ntegelex omuwe bintu nga sharia ya bikola chi obwebu kwa kulizo bwa mahali mubu teged gaino kubanga matukuvu chomuwa chitukuvu tomuwa bitabi ya mwenge amahali nga gama njikidua gasoboko kwatibwa degrex nga sharia ekintu ekyo yakikiriza n'ekisembyeyo nga ekintu ekyo kirimu omugaso gamba ngo okusomesa omukyala so tumugamba nti ansomeremu inna atainaka alkawthar kati omusajja omulala bwasiduka n'agisoma ekyo kirina okubanga kyeyongerako bweyonge eyo emboozi yali badde wakati wo n'ekitaawe n'oyo omusajja agenda okuwasa tegerex ansaliremu esolanga ya lwatu sajja watu naya zina nakimeswala Allahu akbar ali kubuko bismillahirrahmanirrahim kefaada amahali sente oba ekintu ekiri valuable ekyomugaso ekigenda okugaso omukyalo ono bwamala okifuna haki ye waddembe okuwaako nnyina waddembe okuwaako kitaawe so siteeka nti alina kujja nagwe ewuwo mutandika ate okugalyako gira ogulako sukaali nja kukuddizaawo gulako tv anti ennyumba yaffe babiri nja kugulako entebe mahale genkuwadde mangi nja kugulako entebe aa mangi gage haki ki haki ye tegerex amahale galimu emiteeko ebiri sokera ddala maharul musamma wa huwa ma sa'a fil aqdi aw ba'dahu bi taradi aw ma yakunu bi ittifaqi bayna zawjayn kituyita maharul musamma geega mahale agakkaanyizibwako abafumba ababiri fil aqdi awo wetukolera omukolo mukuwowa aw ba'dahu bi taradi oba okubanga agenda gamwa oluvannyuma lw'okuwoowebwa naye ng'omukyala bamaze kukkaanya kyetuyita maharu al musamma googeddwa nga bagakkaanyizzaako eitha awo agaweerewo oba oluvannyuma kasita bakikkiriziganyako waddembe omukyala okugamba bw'ati nga mumaze okukkaanya ompooye tompadde mahale ojja kumala gampa nzije ewuwo oba n'okuteekawo akakwakulizo bw'oba tonnaba kumpa mahale gange tonkwatako ekyo sharia yamukkiriza akkirizibwa okugaana okwewaayo eri omusajja okujjawo ng'amaze kufuna mahale ntegerekisi amahale ag'okubiri maharul mithil maharul mithlu gegalwa wa huwa maharul mura'atun tumathiru zawjatu waqtul aqd ge mahale gowo omukyala ng'ovaluyinga valuye kwaba abakyala bafaanana kibaita maharu al mithlu omukyala ng'omuwa mahale okusinziira valuye ku bakyala bafaanana
ngoli bwagamba nti omukyala gwempasa hafidhwa bahafidhwa ennaku zino bawasibwa bati olina okumuwa obukadde 8 oba omukolera essomero mwana atuula asomeseza eki kasita kibanga banne bagwa murenje etya nga bwonooga nti bakadaama abo baweebwa asatu ngeza bugeza obaana oba kakadde ngeza bugeza mutege kye bayita maharul mithiri oba omuzadde okugamba nti abaana bange wano buli amuwasa amujjawo ng'amuwadde amahale 10 million kye bayita maharul mithiri omukyalo oyo ng'alina baakola ki nga bw'onoogamba nti ŋŋenda kuwasa mubalangira naye okuwasa mubalangira otwala bino kye bayita maharu ki amakulu omukyalo oyo renji ye alina abakyala mu valyu baafaanana era amahale gaabwe gazitowa ekyo abawala baabo tewabasibwa buli awasaawa aleeta emmotoka kati nze nina haji gwe mmanyi mu kikuuba awo afumbiza nnyo abaana be byana byeru bwe biti bigimu biringa ebinywa bongo ali nsanja awo naye sirabangako ku mbaga nga bawasa omwana we ne bataleeta mmotoka ne bataleeta ki kali kye bayita maharul mithili gw'owasa alina baafaanana ŋŋenze mu luggya lwawo amahale g'abaana baawo mmotoka kye bayita maharu ki omukyalo ono gw'owasa nti omukyalo eyazirwanako oba ntegerekisa oyo alina kubeera bw'ati ne bw'ati oba abakyala bano be bayita bakadaama oyo 8 kakadde oba 3 kye bayita maharu al mithilu ky'omuwadde kifaanagana ne banne muwala kati amaze thanawi oyo okumuwasa at least babeera mu bukadde 2 mu bukadde 5 ntegerekisa kati kye bayita maharul mithili maharul musamma ge mahala ago agakkaanyizibwako abafumba abameka ababiri awo fila akidi au ba'dahu bitaraadi oba oluvannyuma lw'okuwoowebwa nga bakikkaanyizza naye maharul mithili kwe kubeera ng'omukyala amahale g'ogenda omuwa omuwadde okusinziira banne nga we bakola ki we bafaanana engeri gye babawasaamu ng'oli waagaa nti okuwasa embalala mu banyankole olina okuba nga otandikira ku nte 5 kye bayita maharul mithili abaana baawo tomala gabeerijjako nga tolina mmotoka oba ntegerekisa kye bayita maharu ki maharul mithili kaakati ahwalu wujubul mahari lmusamma naye byoha munabigira kale katugende bwe tuti ddi omuntu embeera waawo amahale gali maharul mithili senga omusajja awo owoomukyala n'abanga tayogedde mahale gaagenda mmuwa alina okumuwa maharul mithili ogeraageranya omukyalo ono ava luwingi bw'atya n'omukolera valyu n'omuwa ssente okusinziiranga banne mu nsi we bakola ki we bafaana n'ogaa nti mukyala wa diguli mukyala gwe nawasiza wa revenue aba revenue ne gundi yamuwasa wano obukadde 19 ntegerekisa singa omuntu akaka omukyala ku bwenzi okasa omukyala ku bwenzi omuwa kye bayita maharul mithili mukyalo oyo gwokase valiye ki oba ntegerekisa oyo awebwa maharu ki almithili so tagamba nti njagala kino ne kino wabula maharul mithili era senga bakuleeta mu kooti ya shariya n'okaka omukyala mu bwenzi bakuteekako maharul mithili mukyala gwewakase obwenzi valiye eri bweti ne bweti ntegerekisa kale leero njagala mmalirize bwe nti wujubu nisful mahar ddi omukyala waabwebwa amahale nga ga haafu
di omuchala wawebwa mahale nga awebwa ko half. Tulifena yajibu ala zawji nisful mahar, chikakata kumusajja okuwa mahale aga half idha talaka zawjatihi au zawjatuhu, sengo musajja atalaka muchala we kabula dukhulu biha nga tebanna bakwegatta, wakana kad farada laha sadakan, nabiranga mahali basose gate sako mukanyiza no muchala mahali. Tulife na basilamu mumazo kukanya no muchala mahali bamazo bawowa no muwatalaka nga temunna bakwegatta, awo muwako hafu kuche mwakanyiza mwakanyiza wali fil akid nti ngenda kuwa mahali milioni tano ni baba uwa mubadete munaba kwega tamu nsonga z'obufumbo n'omu watalaka kisoboka bato kisoboka kisoboka owasiza masaka bamazo bawuwa muli mu motoka nola bachobadde tusubira ugezo tulaboti kumuchala kubigere ha gasibya muntu gasibya muntu hi bisobola kubiranga biringa ebyembuzi ebyente musambwa noga a nokamuwere utalaka kati oyo muwako nisifu hafu. Wiziba de milioni tano ziba meka mbili chitundu. Ubase kogenzo mua boti haga nga mabere tekundi baga salakod oga sija kuwa na msajja mnange bana inkomye wano oba nawe kenyini uline chizibu cho walibu abadda jamudiro bamutademu amanyi agaliki artificial wale wagenzo musi wolo muta na nyini manyi agagadde ngezi mba wabia akula pira kwa Haji Mohsin obadde sino degerex ogenzo okulaba omukyalo okuseka nga talina amuwadde erinnyo neri kibuno kyerere baga mujeko kibuno alinga kibebi noga I'm tired oyo muwako ki half kubanga mazo gakanya ko nti amahale gange milioni bili tonne gatana ye muwe konisfu eyembere tegerex mukitegedde ekyo bate mukitegedde kyava Allah tugamba mu Qur'an la junaha alaykum in talaqtum an nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa mat'uhunna 'ala al-mawsi qadru wa 'ala muqtadiri qadruhu. Allah kyatulagira ekyo tulifena kati yembera ekuweso omukyala nisful mahar ate wa in talakaha kabla dukhul, senga mutalakanga tebanna bakwegatta walam yafridu laha sadaka ninga mahali tebaga kanyi zako fala mahara laha oyotamu wa mahali wabula muwa mutia kasimo bana ebintu abo bino mbikwata amutalase babadde tebanneegatta ku nsonga zonna ezisobola okuvaawo oba muli mu motoka omukyala n'abakubira essimu naga Haji Mohsin okimanyi gw'owasizza mwannyoko maama wo yayonsa omukyala oyo amahale bwe gaba tegakkaanyizibwako tegayogeddwako gali genagayi ge bayita mahalul musamma ageegattiddwako abafumba bameka ababiri kino ne kibanga kibaddewo n'omutalakanga temunnaba kubeera mwembi oyo tomuwa nisfu wabula tomuwa mahale wabula omuwa
al-muti'a akachi akasima wamatti'uhunna Allah chategeza wamatti'uhunna abachala bweba kyomuba wakasima muwakasima akoze omukulu ne n'omwanjula nakwanjula kati waliwo ekizeewo muwakachi tomutabo kino mugavira mumulwera tukomiwa muyi akasima tulifena kale kusinzira ku budde omulundi ogujja nja kwogera embeera ezijjisibwako omuntu amahale naye kanzogere nzimalirize oba obudde bubaweddeko idha abraat almaratu zawjuha min dafi lmahar embeera ejjisaako omuntu amahale gwe senga omukyala akusonyiwa amahale naga seru waabwe olina tolina naga talina kyala ayinza okuba mugagga ate tolina abamumwegetaageta nti zimpe nze enjozi waayo wali ati akusonyiire ddala bategeere nti bakusonyiye au wahabatuhu lahu oba naagamuwa buwi muwadde amahale naganga kuwadde munaye amahale gosene meka nti emitwalo ataano aganga kuwadde gobadde olina okumpanga kuwadde genda weeyongere okwezimba gula obuliri gula efiriji yes aba bikyala gye balinaga ngamuwadde ne bagaweereza bwe gati akakadde n'agamba mugambe nkamuwadde ayongere okwekulaakulanya ha abakuyiye windo awo olabanga akuyambye naye bwagamba nti agenda akole ki yezimbe abakuyiye bwe gaba manya amagega agalese wansi awo kyokola ki bwagakuddiza omukalukalu okola ki oyongera kakakadde obubadde ki naye mumuga galeete wama mponye nina n'amabanja n'omwogezi sinnamusasula embeera eyokubiri tugambye esooka senga omukyala akusonyiwa oba naagakuwa eyokubiri idha kanat lfuruka kabula dukhulu min kibali lmaraa senga okwawukana kujja ng'omukyala oyo temunneegatta naye naye nga ensonga evudde ku saidi ye yaliko obuki obuzibu awo amahale tewali yaleese obuzibu temunaba kwegatta wabula obuzibu yabuleese agudde eddalu adduse tegerekisa yekyanze waliwo embeera yonna ezze naye ngaekizibu kivudde ku ye omulabyeko akamogo kootaamanya ng'ensonga y'okwawukana eva saidi ye oyo amahale gamuvaako tuli fenna au fusikhat lakid li isarihi au alayhi ekyokusatu idha fasaha zawju lakidi kabula dukhulu bisababi aibin fi zawja senga omusajja asazaamu obufumbo nga tebannaba kwegatta naye nga akamogo omukyala yabadde nako mukyala amusanzeemu akaki akamogo mulimu omusajja yagamba saagala mukyala yazaalako nemumusiba amagu agenza okukutwala ku luusi amata gakola ki gayiika ate atazaalangako ayonsa abadde ayonsa agayi nabagamba bagala kunkola ki ku myaka gino nabagamba njagala omukyala atazinaba kuzaalako bw'olabanga ku saidi yo kamugo wakabagambirawo ne bakukweka ntegerekisi nga be bakireese kikkirizibwa ekisembayo idha katalat lmaratu zawjiha amdan bijinayatin alaihi senga omukyala atoba amutta amdan agenderedde oyongere omuwa amahale aseba oyo taweba mahale kasita ttaki kasita attabba oba ntegerekisi n'olwensonga eyo zembeera ezijjisaako omukyala manyi ezikujjisaako okubeera nga towa maki towa mahale mulundi ogujja wenja okutandikira njagala okumaliriza
antegeza mwe naba silam okwetaba mu darusu gagadde ya sunna darusu gagadde obeyitibwa sunna gagadde egenda okubeera wali embalala ku madrasa tuki madrasa tinusura darusu yeyitibwa tujitwale nga kikulu era nalisabye abasiraamu tulemate kuteekawo darusu ndala mu kiseera kino tumalirize darusu eyo darusu ya sunna gagadde ejja kubeera wali ku madrasa tinusura embalala tandikanga ennaku z'omwezi asatu mulumu n'olumu omwezi ogujja tujyetabemu ng'abasiraamu tugende tusome sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okutegeera ne value eri mu sunna kubanga omuntu senga ajerega nakakanya sunna obusiraamu bwaba buli bbali n'olw'ensonga eyo mbakubiriza mwenna bannayuganda era nga mbakoowoola mujje musome ate era tuyambe ku darusu eno eyimirirewo essaawa zino tewaali badde bwetaavu bwa kulanga darusu ndala okugyako eyo eddoboozi tusooke tuliteeke ku maanyi ga darusu eyo sunna gagadde mbasaba tuyite ku ssimu zino wammanga simu esookera ddala 0771 60 89 99 eri mmanya ga Abdu Sempeera oba okuyita ku simu 0705 44 15 58 ne 0702 39 12 erimmanya ga sakibu oba okuyita ku ssimu eya muganda waffe mukwano gwaffe sheekhe waffe naddala bali mu darusu eno abagiyememu omutwe sheekhe Musa bin Muzammil 0753 73 35 16 oba 0757 58 48 22 tuyambe ku darusu eno eya sunna gagadde awamu n'okujja okugisomamu ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu n'olumu bannanga obwetaavu weebuli ku kutegeka darusu eno mbasaba mwenna abaganda baffe naddala abakwata emizindaalo okukozesa omukisa guno ogw'okuyambako n'okukubiriza abasiraamu okwetaba mu darusu eno ey'ekitiibwa erimu okutuyigiriza ebikwatagana ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obulamu bwe sunna ze kyeki enkola ye yatukola atya kubanga teriyo obulamu bwa busiraamu nga si sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakubiriza okulabanga tujyetaba mu darusu eyo ey'ekitiibwa ekisemberayo ddala bakubiriza okulaba nti waliwo omwana waffe ayitibwa Salima Nanyonjo omwana oyo alina ekizimba ku bwongo ali mu ICU obwetaavu obuliwo mu kiseera kino bwa miliyoni 5 akolebweko ali mu bulumi obutagambibwa ate nga lyana bujje naye Allah yatusuubiza empeera ku kuyamba abantu era nga bw'oyamba omuntu nga Allah bw'atugamba nti waman ahyaha fakaannama ahya nnaasa jamia bw'owa omuntu obulamu n'osevinga obulamu bwe obanga alamusiza abantu bonna ekisinga okukwasa ennaku ku mukyalo ono alina omwana ono Rahma Nanyonjo kwe kubeera nga taatayo bwe yategeera ekizibu ekiri ku mwana amasimu n'agajjako ne bw'okuba takwata twagezaako abasawo abalongoosa omwana ono abaagala omukolako bamukubire ku ssimu bamutegeeze talina ssimu gyayanukula naye nga yazaala omwana maliriza nga mbaga nti abasajja abali wano Allah bw'akuwanga ezzadde ne bw'abanga omwana agongobadde beera mu bulamu bwe wallahi tomanyi nti omwana ono asobola okuwona nga yagenda okununula obulamu bwe oluvannyuma temudduka ku baana olw'okuba omwana alwadde bakusabye obukadde 5 n'ojjako amasimu naye mbeegayiridde tutaase ebbujje lino essimu ya maama tubeere nga tugiyitako oba okukozesa essimu ezange
nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atusasire tuberenga tutasa obulamu bw'omwana ono biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Tulifena isimu ya mama w'omwana eri 0709 05 79 32, ejja kuleetera amannya Nakazi Hanifa oba okuyita ku simu ezange 0771 32 74 64 ne 0772 32 74 64. Tuyambeko omwana ono 0701 32 74 64 ne 0772 32 74 64. Ejja kuleetera amannya ga Salimu Serujja, omwana oyo yali mu ICU. Bakubiriza mugende mulambule nako n'okugumya maama we, Allah asobole okubeera nga ataase ebbujje lino. Bano ate twebaze nnyo Allah. Kye bayita ekizimba ku bwongo, kigambo bwongo, kigambo kinene. Mbasaba aba midiya okuyambako okusaasaanya meseji eno, okutaasa obulamu bw'omwana oyo. Allah ajja basasula empeera. Era nga bwe mbasaba okusaasaanya akalango ka sunna gaggadde darusu ejy'okubeera embalala ennaku z'omwezi asatu mulumu n'olumu, mbasaba mugiyambeko obwetaavu webuli. Mbasaba ffenna tukozesa eddoboozi limu nga tukoola baganda baffe abasiraamu n'okubakubiriza abalina obuyambi, amaanyi tugateeke ku darusu sunna gaggadde. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduha illa Allah, kyonna kyemuwaayo eri Allah, Allah mugenda kisanga mu maaso ge. N'olw'ensonga eyo twetabe mu darusu eyo, era mbakubiriza tugitwale nga ya muwendo, tusobole okulaba nga tusoma obusiraamu bwaffe byebyo Allah byagenda tusasuliramu empeera, nti abasiraamu basoma ku mutwalo ogwo ne balya ne banywa ku ssente ze wawaayo. Tuyite ku ssimu ezo ze nabawadde, oba okulaba muganda waffe Sheikh Musa Muzammil, oba okulaba muganda waffe Thakibu wali embalala kubiri olw'enteekateeka ennungi biidhinillah. Ngera bwe mbakubiriza okulaba nti mukola umura ez'enjawulo, ono Shawwali ono Ali Shawwali, umura mumuwa abantu, muwaabo ebitongole ebirala, baganda baffe bali abaweri travel, buli muntu yenna gw'olaba nti asobola okutwala e Makka, abalina obusobozi mwettanire okukola umura. N'ekisembayo muyambe nnyo ku ddaawa yaffe okutambula okugenda mu maaso, muyambe emikutu egyo gye mulaba egibaweereza emisomo, muteekeeko ssente zammwe, mubayambe abaagala kamera, abaagala data, abaagala ebitaala, obwetaavu weebuli. Buli muntu yalibaddeko ng'alina omukutu gwe yeekwatako naaga kanyamba abantu bano aba SK Muzirimu Daawa, nyamba abantu bano aba MBN, nyamba abantu bano aba Shukran Daawa Center, nyamba abantu bano aba Thura, nyamba abantu bano aba Tauba Daawa, nyamba abantu bano aba Umma Tadhikiri, nyamba abantu bano Salamu TV mugiwagire muleete obulango. Kati tulina competition za Qur'ani ezijja mu maaso awo mwezi gw'Oktoba, mujje mwewandiise, obeeremu abo abavuganya, oba obeeremu abo abafujirizi abagenda okufujirira okuwagira competition ezo eza Qur'ani. Ki ekisinga ekyo okuteekamu ssente? Waman ahsanu kawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa kala innani min almuslimin. Bane tusupporting eddaawa, tusupporting ebintu bino eby'obusiraamu. N'ebigambo ebyo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala asusa abalwadde abawonye, ne muganda waffe gyali Sheikh Umar Siddiq Ndawula mwongere okumuteeka mu dduwa. Waliwo abantu abamu be baŋŋamba ennaku ezo nkyakikolako research, abaagenda ku TikTok ne bakola fundraising ate nga kimenya mateeka ku nsonga ezo. Abantu be twakwasa ensonga ezo abasonda ssente za seeka okumuyambako bamanyikiddwa. So si buli seeka akwata omuki ogenze ku TikTok osolozeza ku bantu ssente ate tozituusiza eri omulwadde. Abantu bazanyira mu bizibu by'abantu, bo baagala kufuniramu. Waluno omuwali mujjo gwe bandoopedde yagenda eyo Idudi ne bamulaga omuzikiti n'agukwata ebifaananyi
buli kiseera abeera ku live ku TikTok agusondera tatuusangayo wadde kikumi. Bananyini muzikiti bangambye omusajja tumulaba asonda sente naye talina kye yali atuwadde kalibetafaali bwediti. Abawalimu babadde kyabe ennaku zino naddala abavubuka abo bemulaba abavubuka abo abatategerekeka abataliimu nansa balina emikutu gyabwe babeereyo ku TikTok kiro matumbi budde ne bakuŋŋaanya okwe enkuyanja y'abantu waki temutuusa amaani eri abasiraamu munnammwe n'alwala ate muno ne gufuula mugano kosoroze subhanallah. Baganda bange mumanye obuvunaanyizibwa kibi nnyo naye eyo message njirina era nali ŋŋambye twawiira ono abantu abampa essimu yaabwe neyongere eddala okukakasa ensonga eyo kikyamu seeka takkirizangako kumukubira mulanga era n'abakikola baganda baffe aba UK baamala kwogereza nnyo naye ne bakikolanga bo ne bamuyambako naye ate mmwe mukikoze temulina naye kakwate wabula ate kusoloza kuteeka muki ate sini temuzituusi kati mwazisindika ebuyindi gyali oba mwaziteeka mu maka ge bajja zisindika naye ng'ani akugambye zinanga abantu bano benkubira emirango oli amala kujja kati omukyala ng'ono n'akubuulira agaseeka omusajja yanzirukako nga wallahi olabira ddala omwana alina ekizimba mu bwongo naawe n'owulira ennaku omukyala ajja nga kaabirira nga bw'otamuyamba omwana we bw'afa akaabaggwe kubanga abamu bamanyi nti nze nina n'ekitongole ekiyamba abantu naye nga wallahi misikidi sirina ate oluusi nkwata naku zange zenzijja mu ssomero lyange eri empigi nengattagatta nembawa naye ze siina kitongole siina bawalabu bampa ssente oli agenda natuza seeka gy'onzimbi onzimbira ennyumba omukadde ali eyo gwe bagobedde abaana fiizi n'akunoonya omukyala najja aleesa ensonga z'amaka n'agaseeka mazze wiiki sirya musajja yandeka mu nyumba njagala ompe kulu wallahi ng'olinakwata mu nsawo omukyala gambye amaze wiiki talya era olinakwata mutwalo ebyo byonna nzijja mu basiraamu nti mumpe abamu bamanyi nti nina n'abagagga abampa nze siina bagagga era sisabiriza ayagala okukola emirimu ng'atwegattako ajja buzzi n'agaa ekyo kiwa omusiraamu naye nze sirina bagagga bentunulamu nti owaaye gwe leeta zino tudduukirira oli enjala onayinza okuba mmanyimu akatonotono sowaali sirina wabula omutima ogwange nnumirirwa nnyo nnumwa nnyo okulaba omuntu ali mu kizibu ng'ate nnina obusobozi ne sikola ki so si lwakuba nti nnina oba nina ekitongole a sirina niye osanga baganda baffe ate abalina ebitongole by'abawalabu abalina ssente empitirivu muntu n'agenda ku kitebe ky'obusiraamu ekikulu n'agenda ku bitebe by'obusiraamu azze kusaba buyambi kujjanjaba mwana emitwalo munaana ate oli n'amugamba nti noonya bosa anoonye muweeki muweeki ddala kye nnina nga nange bonna bamisikiini sirina niye ogenda okulaba buli muntu ali e Kasese ali e Busia ow'embalala gw'otawuliranga nako ali mu kisenyu seeka omusajja ankubi anzigyemu amannyo egundi yonna ezimbye oluba seeka njagala genda mu ddwaliro nyamba ontaase olwo n'omusiraamu iyo no si mukambo walirangako naye nalabanga kisusi mukyala afiiriddwa omwana ali mulago agaseeka tufunire ku ssente tujjeyo mayiti ne muga taata w'omwana aluwa nti yagaanye taata w'omwana waagaanira ne mugamba nnoonyeza imaamu ku kyalo kuuli njogere naye naye kataata w'omwana odduse omwana we afudde ddala waliyo omuntu asobola okudduka ku mayiti omwana we emulagaawo gwe n'ogaana ojjejjayo nze ataazaala mwana ogeekubira oyo n'omuwona essimu ya mukubire era namubuuza ssente mmeka ti emitwalo kkumi okugjayo mayiti taata w'omwana yagaanye bu ssente zaamuweddeko yazisasuddeyo ku sukuulu fiizi ku baana abalala mumuzaala ffe twetikke
mogwa mogwa kusanyu kachiro matumbi budde ebisi gade umulekeresi kubira seka ajja kujayo maiti butata w'omwana omwase ngo ngambye nti tata w'omwana yafa ni tata w'omwana jyali wabula akubisimu abantu balinga abagani neggwanika nti ajja kungamba kumi nsokoleyo jijo ono abiri okuba najo nti nange banini n'abaana nange nina ebizibu nina amaka nina abaana balya nina abaana basoma teri mwana gwe nina owange ngaasomera bwerere ne gye nsomesa mbasasulira tekitegeeza nange nina obuvunaanyizibwa ntegerekisa tukole ekisaanidde naye ate tuleme kukola ki kukisusa kati ngaekyo kiba kya muzannyo gwe taata w'omwana gy'oli omwana wo afudde ayina ogaakubira seeka nti gwe sente zaakuweddeko atiisi ebintu ng'ebyo mukwatagana ne imaamu w'ekiki w'ekitundu abasiraamu ne bayambako naye oli mumatumbi budde naakuba seeka okyatunula saawa mwenda tyamu naye nzuukuse gwo nzuukusizza tuzadde omwana twagala linnya temusobola gguminkirizaako ku makya tosobola gguminkirizaako obudde ne bukya bana ebintu ebi mutusaasire wallahi ogenda n'okoowa oli naakuyita eri genda oyogerera omuzikiti gw'egindi abaana obalowooza bayo tujogerera tulinako pasentage zisirimu abo baseeka biwato byammwe simebeba biwato nvuga nemmoroka yange ngaamafuta gange nga omuzi tegugenda nakumpa wadde n'ekikumi ne mbakubira akalango ne bazimba kubanga mba mmanyi nange allah ajja kukola ki bwe baguzimba allah ajja kunsasula naye n'okowange oli mukwetalaba oti oli akubidde seeka waliwo omwana omulwadde waliwo omukyala afiira mu nyumba waliwo omwajere bwiti kyobalaba wetubagamba nti musaddaake muwengayo muwe zaka singa abantu bawa zaka ebintu ebyo byaliteredde kuba oli ankubira atya nga zaka weeri oli n'atayambibwa naye ate oluvaawo kasente muzitwala mbirala kale ebigambo byange ebyo byenjagadde okusembyayo era nga mbibakubiriza mubijjemu ekyokuyiga ntegerekisa abantu badde baagala njogere nnyo ebikwatagana simanya olwekyempulira ennaku zine nnyo ekikyase nnyo hijabwani naye abakyogeddeko tubeebaza muneebaza ey'obuvunaanyizibwa ey'obusiraamu ekirala abasiraamu balina okukimanya okuwa abantu ekitiibwa kikulu kibi nnyo okujerega abantu n'okubakakkanya sooka nga weetegereze nga tonnabakwogera nkimanyi bulungi mumuli ba social media nti omuntu asobola okukutimba awantu nga tolina kyomanyi naagaddala seeri gindi n'ateekayo n'erinnya lyo n'ebipande n'abitimba nga tolina kyokola ki nga tomugambanga nako nti ntimba era n'atuuka mu dalusu ne bamubuuza guni nga simulaba mwatugambye ajja kati ekyo kisoboka ngaera bwe ntera okulaba nga bakola eminaakaza simanyi bazannya naye ngaagenda kunaakasya neseeka gundi naye nga neseeka takikola ki takimanyi akati gwolaba otya ebintu n'otandika okujerega abantu lwaki tosooka kugamba nti waayo ensonga eno waagirabye wagitegedde kale tuleme kukakkanya bantu siri nnyo mujegana mwonoonefu atuuka ku ddaala lyoyinza okunsuubiramu sibangako mujega diini eno nagisoma ngitegeera manyi allah kyayagala nekyatakola ki nekyatayagala naye ate era newe tubanga tusomesa abantu tubasomese tubategeeze nti kino allah takikkiriza olwa abcd omuntu tomujja ku kikyamu ng'ovuma muvume tajja kuwulira naye ajja kukuddiza muliro omuntu munnyonnyole obubi obuli mu riba omunnyonnyole obubi obuli mu kweyambula omunnyonnyole obubi obuli mu kino so tovuma muki ate omuvuma anaawulira aty anaategeera aty nabbi yakolako ddaawa ki ng'avuma
abayiganya nabbi challenges yafuna zaali nyingi naye alinawo yavumira abaali bamwawukanako mu bintu bingi niyo teyavumanga teyajereka niyo olinaatuuka n'okujerega abantu abamusinga kino mukiri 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 n'ovuma n'ojereka nga n'oluusi abamu obalanga buki bwemage naye ffe tugamba nti alhamdulillah buli yenna ayagala okukakkanya bosa amulabise akoleki waliyo ebbaliro eryo ndirigako obukakafu tuli bakuli baamu yenna oyo akola n'okola ebintu byotalinaako nti muntu si kino waliyo ebbaliro waliyo Allah wajja otusasulira ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid waliyo ki tetwerabira nti tuli ku nsi kuno waliyo ebbaliro omuntu asirise tomuyiikirizanga ate tomutankuulanga ate abantu bamanyi nti ndowooza ffe tetusobola kunyiiga naffe tunyiiga tuli bantu tunyiigira ddala tuli baki tuli bantu tunyiiga ate tusobola n'okwogera ate si buli kimu ekibeera ku social media nti tulina kukiraba kati nze nnina ebinfuula bize bingi kalowooza ndi mbeera oku social media kulengera kiri kiri bakikoze ye banaye kino ani yakikozeyo oli naatuuka n'okuvumira ekintu kyotamanyi naakuvuma naakujerega ng'alinga alina contribution ku kusoma kwo obanga nnyina alina contribution gye yateeka ku kusoma kw'omuntu banaye bigambo ebimu tusooke kwegendereza tuyitawo kamera zino abantu bazoogera bazoogera mbalaba oli ne bamuwaga bakoze okoze abo bakozeko naye wallahi ekiseera kijja kutuuka ekiseera kijja kutuuka ate naddala abamu akulaga mbu ali ku ddiini naye ng'abantu balina ebintu bingi tetwagala kujjaano ku muzindaalo kwogera kino na kino na kiri naye Allah abamanyi oluvannyuma lwa Allah abantu tubamanyi mwegendereze muleke kubuzaabuza bantu olw'okuba kino ne kino omuntu sooka owuliziganye naye ku nsonga ne waaba ategedde ng'abadde takimanyi n'omutegeeza amunaye muno kino kirimu akabenje bw'aba ddala alimu eddiini ajja n'akola ki taakitereeze nange abannaye waliwo ensonga bweti bweti si ki muleke ku kintu kukigira kukisusa nakuvuma nakujerega wabula nsaba Allah atulaga amazima nga maki mazima era atuwa okugakolaki okugagoberera olubeerera subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eno ye shukran dawa senta bannu ddala mu ddaawa n'ebifa mu umma.